Amanya nze Kalira Philip nga tuli ku kyalo Kigumba omuluka gw'Ekigezi Maddu Sub County Gomba District. Wano we muzze faamu eyitibwa Gomba Next Generation Model Farm ng'era etudde ku bunene bwa acres 395 nga n'omulimu omunene omukulu gwe tukola gwe mulimu gw'okulunda ente z'amata, era ng'omuvubuka yenna natandika okukola nga nina emyaka nga 18 n'enkola emirimu egy'enjawulo, naye omwaka gwa 2003 nali nsevinzeewo ku busente bwange obutonotono, so n'enkola omulimu gwa transport Mityana. Abantu ne bammanya nnyo nga ndi nnyo mu transport, naye era omulimu nagwo tegwatambula bulungi nnyo. Taxi n'engitunda n'ensobola okugula wano akataka akaasooka acres 2 obukadde 2, era n'engula ente zino ezaffe eza bulijjo, ente 2 ezasooka mu kiseera ekyo, ne ntandika okuzirunda, naye nga nzirunda mu mbeera ey'okuzitunda nga za nnyama. Tuzinoonya mu abantu gye bazirina nga olumu nkovu, ne tuzireeta ne tuzirunda, ate emyezi 4 neyongerako n'esava wano gitunda. Ne tukola bwe tutyo, omulimu tegwali mubi. Bwe malayo looni yasooka bwagenda sooka n'enfuna million 2 okwongereza ku ziri, omulimu gugejja ntandikawo weerwa million 10, 20, ente ne tuziweza ne zituuka mu ntenga 2. Ojja kumbuuza lwaki wakyusa. Nakyusa olw'ensonga nti nagenda okulaba bwe naatunda ente 2 nga nsobola okufuna ente 2.5 kwa amagoba gaba geeyongeddemu. Bwe naatunda 2.5 nga nsobola okuweza 3 nga bwe gambe nti ente ebiseera kizaalingawo ku magoba. So nakikolako we naweereza 2, bwe nagula 2.5 ngenda okulaba ettaka terikyamala, nga kitegeeza nti nja kutunda ate ssente nzitwale mirala, naye nga nali njagala kukola mulimu guno gwa bulunzi. N'enswikinga nzire mu nte zino ez'amata, nga n'ekigendererwa kyange nali njagala okuba nga nsobola okukama amata nga mangiko, ate nga n'ente nnunda nnyingi, ate nga ziri loko ndaba nnyinza obutasobola kuziteeka mu biyumba. So ne nfuna amagezi agakola zero grazing, nti ettaka lyonna ente gize zaatambuliranga ndifuula ennimiro nimemu omuddo gwe naawa ente, nga nkitegeddeko nti zero grazing osobola okulundira abantu awatono ne wateekawo ente nnyingi, ate wali ente gye zibadde zitambulira ne zoonoona omuddo ne tuba nga tugulima ne tuziwa, ate omulala ne tugutereka mu sitoowa. So buli bwe gukula oba olina gw'owa ente ezo, omulala gw'otusobodde kuziwa ne gubeera mu sitoowa. Sitooka eringa ekendedde, naye mulimu lw'oyinza okujja nga kyonna kijjudde, lwakuba kati abantu bajja ne tubayambako, ab'omuta ne tubaguzaako, kyefaaga guli mu kukendeera naye tugenda kuddawo. Kitegeeza nti emmere tusobola kuggwako. Ebiseera bye twalina ente 2.5 nga bwe gambye naye nga tezikkuta, naye bwe twakyusa ne tuzidda mu zino zigenze zizaala kazigenda mu ntenga 5. Ziri zonna ze nalinawo ezaffe ennansi nazitunda ne nzimalawo, ne neewolerako ne ku ssente n'engula ente 10, tugiyita migongo, ente enkulu 10. Twazinoonya mu bitundu eby'enjawulo, Mubende, Mwankole, ne tusobola okuzifuna nga si ze nnungi ennyo. Twalaba nti bwe tunaagenda ebweru w'eggwanga okunoonya ente ezo kijja kuba kya bbeeyi nnyo, naye tusalawo ffeeza tuzigule wano, tugenda tukyusa olulyo tuzimpruvinge, era kati kye tuli mu kukola. Ojja kwesanga nti emirimu egikolebwa mingi. Tulina okuzirimira emmere, kyewandiyise omuddo kubanga tezifuluma. Wano tulima kasooli gwe tukolamu silage ku bunene bwa acres nga 2 buli season, ne tulima n'omuddo gwe tuyita Chloris Guyana acres nga 6 twagala okwongerako, ne tulima n'omuddo omulala gwe bayita alfalfa agutuyamba nnyo kuba gulimu proteins, ne tulima ne soya, era tulinawo n'olusuku olutonotono okwongera ku nnyingiza y'effaamu eno. So twagiregisitalinga eri mu mannya Gomba Next Generation Model Farm. Osobola okusasula millions nga wakati w'5 ne 3 okusinziira nga bwe tuba tuyingiza, naye ate era nga bw'olabye effaamu yakatandika nti tuli nnyo mu kufulumya ebintu bingi wa activities ezikolebwa. Tukyali mu kuzimba, tukyali mu kukola amazzi, tukyaimprovinga ente. So ojja kwesanga nti tetunnaba kuwa musolo mungi
kubanga ssente ezisobola ofuna teziddamu pendinga okwongera okwagala otuuka tunalaga. Of course tulina ba directors ba farm nga nze ndi omu kubo, nze ndi ku top, naye ate mulimu n'abaana era nabo ba directors era bakola emirimu egy'enjawulo. Ngero omu tuli mugezaako muteekateeka newankubadde ali mu VAC abeere nnyo mu administration, yalinga muto naye ataakola bulungi. Ne tuba ne bamaneja ab'enjawulo nga tulina akwasaganya emirimu, tulina ow'ebyensimbi, tulina abasawo n'abakozi abalala. Kale gye tukola nnene kasooli olumu olimu okukwata obudde kasooli n'akukula, kubanga bw'ogamba nti ngenda kukola sayire gye waliwo stage olina omukolera. Kati singa ogamba nti nja mukolera weeks 2 ekyo n'otokisobola, ate abagenze mu kirala bagenda kufuuka wa kawunga. So eyo nayo challenge, naye tuli mu kugezaako Katonda nga atusobozesezza bwe tuli batwongedde ofuna ku byuma ebisobola okukola omulimu mu bwangu ate ne otufiirwa nti kwanze kati nyizo okiyita okufiirwa, kubanga bwe wakola target ya kukungula sayagi eka 2 n'olemererwa olw'obudde n'akufaako banakkalako nga si ekyakigendererwa kye eky'okubaka ne kasooli olwo omaze okutomera. Waliwo ebyuma 2, waliwo ekyobuwunga kituyambako okukola emmere y'abakozi ate ne tufunako ne brand kubanga tumwetaaga nnyo mu mmere y'ente. Twasima ebidiba ebiwera ku faamu, tulina ebidiba 3 ebinene obulungi, era ne tuweebaza ne gavumenti kubanga mu kitundu kino yasobola okusembeza amasannyalaze naffe ne tufuna omukisa okugatuusa wano, ne tutwala layini yatugapampinga ne gava wansi eyo ne gajja mu tanka zaffe ziri ne gasaasaanira ebitundu bye tuba tugaagadde okugakozesa. Ekigendererwa ky'emiti egyo lwaki twagisimba, ekisookera ddala okukuuma obutonde bw'ensi, kubanga twasaanyaawo wano emiti. Lwaki twagisaanyaawo? Tosobola kukola nnimiro ng'ogenda kukozesa machine wali biswa wali miti. So twalaba nga kyali kikulu okuzzaawo emiti. Si kyokka emiti egyo najja tugiraba nti gitukolera ebintu bingi. Ekisooka gikola nga wind breakers, ebirime byaffe kasooli obutagwa n'omuddo obutagwa, naye ate era tulaba nga mulimu source of income eddako, kubanga mu kuzimba kuno mujja kubaamu replacement. Olabye waffe wano tuzikozesa na locomotives, tuzikozesa miti, si ekyo buli gy'olabako muti bwetoola ebizimbe byonna, ate nga kugambye tukyayongerawo ebirala. N'ekyokubiri nagiro gikyasobola okukaddiwa, so tumanyi nti ate gino givaawo gijja kuba gituyamba. Mu kulunda kuno okwa zero grazing oba okwa dairy musanzeemu okusoomoozebwa. Ebisoomooza ebimu ku byo nti be bakozi kuba tebazimanyi nnyo, basinga kumanya ziri nte ziri loko. Okuzima ne jinga si kintu kyangu, ate nga ne balunzi bannange kye bakaaba. So we tutuuse wano tulina plan ey'oku bwe tunaba tufunye obusobozi okukola essomero, twagala okukola farm institute. Kifo twamaze okukifuna nga n'ekigendererwa kwe kwongera okusomesa abavubuka omulimu gw'obulunzi n'obulimi, kubanga ng'era bwe batugamba bulijjo nti farming is the way to go. Ate nga n'ensi yaffe eyimidde nnyo ku by'obulimi n'obyobulunzi, mu kiseera ekitali kyawala tuteekewo essomero eryo okwongera okubangula abantu bafune skills, abantu babeere hands on, kubanga kizibu kinene mu mulimu guno nti olw'okuba zino ente z'amala tezibadde mu bbanga ddene, ate ng'abantu bateekamu ssente nnyingi. Okusobola okukifunamu tulina okuba nga tufunye abakozi abali skilled amanyi ekyokukola, ate n'omulimu twongere okugutwala mu maaso buli omu gumunyumire. Nze saasoma nnyo kutuuka wala, naye ate si lwakuba nti saayina magezi, bwali busobozi. Naye ng'ate era tukimanyi nti okuteekateeka omwana n'afuna amagezi ag'essomero kirungi nnyo, naye ate era tekimala. Twagala abaana nabo twongere okubakomyawo, kuba nagambyeko tukola nabo ne gino emirimu egya famire bagiyige. Tractors bazivuga, n'omuwala kati gambe omuwala amaze senior 6 naye avuga tractor. N'osanga asala omuddo
naawe nti n'omulenzi myaka 16 naye abyagadde, so tulowooza nti kijja tuyamba nnyo faamu okubeerawo nabo okutegerageraga. Machinery yeetagisa nnyo ku faamu kubanga tulowooza nnyo faamu eno okugifuula mechanized. Tusobodde okufunawo ku obwoma obutonotono yadde tebunnawera bulungi. Tulina beyira, tulinawo slasher, tulinawo choppers nga bw'ozirabye. Twafuna n'omukisa nads ne tractor era etuyambyeko okukola emirimu gyaffe mu budde. Tusobodde recently n'okufuna emmoroka eyo etuyambako okutwala amata mu katale nga tugaseeko n'aga bannaffe ba farmers abatwetoolodde, tusobola okugakuŋŋaanyizaamu ne tugeetwalira e Kampala. Records tufuddeyo okuzikuuma era waliwo omwana oyo mwennyini gwe gambye yakikwasaganya, buli kimu asobola okukiwandiika kitulage faamu weeva ne weeraga n'ebifaanana bwe bityo. My name is Batamliza Gloria Letitia. I'm in my Form 6 vacation. I work at the farm and I'm in the records management generally. I do record keeping and supervision, but I'm mainly in the record keeping. So we keep these records because I believe that records are like the fastest way you can know how your farm is performing, yeah? So at the end of the day, I have to make a total. I have to come and see the income, the expenditure, and then I close off, like what have I remained with, you get. And in the cash book, the incomes have to always be higher. Lusuku twalubaze omwaka guno gwe gubadde ogusoze nga tutandise okutunda amatooke. Naye ne tufunamu ekizibu kya COVID, amatooke ne gakka, ndowooza kibadde mu nsi ggwanga lyonna. Naye ate nakyo tukyevuma kubanga abantu basobodde okufuna kye balya nga tebali tebakola. So twali tusobola okufunamu emiliyoni nga 4-5 omwezi. Bwe tutunuulira amata ge tukama kati n'amatooke ge tutunda, tulowooza nti tuyinza okuyingiza emiliyoni nga 6. Naye ate era tetujja gayita magoba, oyinza n'okwesanga olwa ebikolebwa ku faamu wano nga tugezere mu negative nga tuzisaasaanyiza olwa biki bye twagala. So naye nga ekyo kyokka kituwa essuubi ne bitukola nabo nti kijja busuubuzi bwituna okwongeramu amaanyi. Kale nti tufuna lita 1800 olumu gakyukakyuka, naye ebbeeyi esinga okuba waggulu yetutunzeeko eba nusu 10 nga kati bwe tugatunda. Ekyo ne kitegeeza nti osobola okufuna $1,800,000, osobola okufuna emiliyoni nga 54 omwezi. Omuddo twagadde okitandika era tukitandiseeko sizoni enewedde, abantu ze balina ekyeya abalabi tebannakitegeera nnyo, naye sizoni ewedde twasobola okufuna miliyoni nga 25 ne tulaba nti ebijja kuba bizinesi gye tukolera era kivula twongeramu kati amaanyi omuddo tuguweze nga sina kikulu kyokka kufunamu ssente, naye ate ne bannaffe abatalina be balundira nga abali e Kampala nga nabo batusobola okubawa ku mmere ku ssente ensaamusaamu. Tugezezaako okugoberera ministry byetugamba newankubadde bangi, naye tubakubiriza okwekuuma. Tetwakkiriza nnyo kufuluma, ekyo kikulu nnyo. Tetwakkiriza kufuluma. Geeti wagirabye enzigale, naawe ndowooza wamaze kuwa ssimu. Ekusooka si bwe kyali. Tulina testing gun. Ku faamu wano waliwo amayumba g'abakozi buli sayidi, ate era ne kituyamba nti bo be basirikale abasooka aba faamu eno. Buli sayidi waliwo ennyumba. Bodde eno ojja kusala ennyumba ezaakoze abasulayo, era tukyayongera okugenda mu maaso n'okwongerako ku bisulo by'abakozi. Naye ng'era byebirooto byaffe mu maaso, kyeva olaba nagambye nti bwe twatandika faamu twaleeta ne family on board tukole nabo, anti of course kati tuli mu production, twagala production bwemala okuwera ate kano nga tusobozesezza twongereko tukole value addition kubanga weewali amagoba
nti omutindo ku faamu yaffe gweyongera. Ebikulu ennyo ekyenyiza okulaba kwe kulaba nti tufuddeyo okubreedinga ente zino, okuzimprovinga si byangu nnyo. Ente z'amata tezirabika nnyo wano waffe, naye tutaddemu amaanyi okusalawo okubreedinga nga tuzimprovinga, era tulina n'essuubi okuzongera okuzimprovinga ate okusingako awo, nga tukozesa amazzi ag'olulyo ge tusobola okufuna mu sources ez'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo. Twagala n'okusuubiza bannaffe abali mu mulimu nti twagala kuba breeder, ng'omuntu bw'aba anoonya ente y'amata wano w'anaagijja.